Mugamba mutya mwe mwenna abali ku channel yaffe eyitibwa Kyayiti Kyayiti YouTube channel yaffe kyembasaba mugende maaso n'ogyegattako kigenda kuba kirungi nnyo n'ekirala likinga video kati olunaku lwaleero nzize nammwe abakyala nzize nammwe abaana abawala mulimu abakyala bafuna obuzibu ng'obadde waakafuna olubuto naye n'ofuna ekizibu eky'okubeera nga osinduukirira emmeeme nga toyagala kulya eh? Ng'osesema oba ng'owulira oyagala kusesema, njagadde mbabuulire ku ddagala erigenda obbayamba ku kizibu ekyo. Ggwe omukyala nga waakafuna olubuto naye ng'ofuna ekizibu ky'okubeera ng'obeera owulira oyagala kusesema oba ng'olwolumu n'ogaana n'okusesema osesema, njagala nkulagirire ku ddagala obeere ng'olikozesa lijja kuba likuyamba. Kaakati kye nkusaba, nsaba ofune onoonye obupeera obuto obupeera obuto oba amapeera naye nga mato otubeera otuto beera ng'otulya tujja kuba tukuyamba ggwe omukyala alina ekizibu ekyo eky'okusindukirira emmeeme ng'oli lubuto olubuto nga lukyali luto oba nga ng'ofuna ekizibu ky'okusesema ng'oli lubuto nkusaba ofune amapeera amato ddala obupeera obuto obeere ng'obulya ojja kuba otereera bulungi nnyo. Ekintu ekirala nkusaba ofune emmwanyi emmwanyi enfumbe ezo ezitundibwa mu maduuka oba ze batambuza ze bayita emmwanyi enfumbe ezibeera mu ttu eh, ze batunda ekikumi ekikumi nkusaba obeere ng'olya ku mmwanyi ggwe alina ekizibu ekyo eky'okusesema n'okubeera nga olubuto lukumalako emirembe toyagala kulya emmeme kusinduukirira nkusaba ofune emmwanyi ezibayita emmwanyi enfumbe obeere ng'olyako ogenda kuba oterera bulungi nnyo. Ebiseera ebisinga ekizibu ekyo abakyala abasinga mukifuna nnyo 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 naye kimala ne kivaawo. Eeh bw'obeera ng'okozesezza ku ddagala lino lye nkuwadde kijja kuba kivaawo era n'obeera tokozesezza ddagala era kimala ne kifa tosobola kubeera nakyo ppaka ppaka nedda kijja naddala ng'olubuto waakalufuna naye kimala ne kivaawo omala n'otereera bulungi nnyo. Kati bw'obeera tosobodde kufuna bintu bino bye nkugambye nga tosobodde kufuna mmwanyi osobola okugendako mu ddwaliro nkusaba ogendeko mu ddwaliro. Bwe kityo bwe kiri. Mwebale nnyo kubeera ku channel yaffe eyitibwa Kyayiti Kyayiti YouTube channel yaffe. Kye mbasaba mugende mu maaso n'ogyegattako kigenda kuba kirungi nnyo. N'ekirala likinga vidiyo mubeere bulungi mweraba.